Akati okulima ebijja oba okugenda mu bijja oba ng'ogenda kubirima oba tugambe nti oli wammwe osobola okubeera ewammwe n'oyimirira mu bijja kubanga biba tebikuzire oba tobijja kubanga wali oba omanyi nti waliwo ssenga wano waliwo taata okitegedde osobola okubeerako ewammwe oluusi obiyitamu waliwo ebijja ebimu nga waliwo omuti gw'omuyembe oba omuti gw'eppeera ng'abaana babiyitamu ate ebijja birina obuzibu era omwana asobola obbiyitamu oba ggwe omuntu omukulu oba ogenda kusala ndagala babiyitamu bulijjo abamu bayimirira namu kubanga waliwo abatabitya kubanga era tebirina buzibu oyinza okusanga ekijja nga kiriko omuti gw'eppeera oba omuti gw'eppaapaali naye ng'olina kuyita mu kyo ogenda okunoga eppaapaali eryo oba eppeera n'osanga ekijja ekirala nga kiriko omuti gw'omuyembe naye ng'emboona zigwa muli ebijja bito temutera biraba kakati ebijja kye ki oba amalaalo singa oba ogenze okulima ekijja ewamu mu kyalo bayimirira batya nga balima ekijja ekijja bakirima ne bakyetooloola okuva emitwetwe emirannamiro ne mabbali n'okikulakulako omuddo ate n'okizzaako ettaka kyokka okulima kulima n'okwesimbamu kwesimbamu funa enjawulo okuyimirira n'okukola funa enjawulo omuntu akutamye ng'alima n'omuntu eyeesimba alise okulima eddaalo osobola oddirima n'olyetooloola kyokka okwesimba olina ebitundu by'olina okwesimbamu singa oba oli mu kijja si kirungi kuyimirira mitwetwe waakyo neweesimbawo si kirungi kuyimirira mirannamiro wa ddaala eryo neweesimbawo emirannamiro kkubo n'emitwetwe kkubo omuzimu ebiseera ebisinga obungi gutera bimalira bweru era ze mbuyaga zolabe zikaza engoye emizimu ebiseera ebisinga obungi okwebaka kwagyo nga bonoga nti ngenze kuwujjaalako mu kitanda kyange ebiseera ebisinga obungi okwebaka kwagyo tekumanyikiddwa era tewali amanyi nti gyebaka kiro oba misana oba kumakya oba kawungeezi kubanga ebiseera byagyo ebisinga obungi gyebimalira mu mpewo eno gye mulaba ekunsa endagala akati omuzimu tewali amanyi oba gwebaka kimu n'omuntu omulamu kubanga omuntu omulamu bwe buziba agenda mu kitanda neyeebaka n'azukka ku makya omuntu bw'afa akyuka bingi okusinziira ku bulamu bwabubaddemu omuzimu bwe guba gukunsa endagala zino embuyaga zimulabe zikaza engoye teri amanyi nti kati essaawa eno guzzeeyo kwebaka kubanga n'ekiro osobola okuba weebase neweyolekerwa jjajjaawo nga zze osobola okuba weebase n'owulira oluggi nga lukabanga olweggula egyo gyonna gibeera mizimu akati essaawa y'omuzimu gwebaka ddi mu ntaana yaagwo akimanyi batono era ebiseera ebisinga obungi bano abasiba emizimu olina agenda ku musawo n'asiba omuzimu asobola okuleeta obuzibu omusawo aba alina okuba n'obukugu obumala ng'agenda ku malaalo ago okusiba omuzimu ogwo omusawo alina okuba n'omweso ogumala alina okuba ng'alaba nnyo singa omusawo agenda ku kijja kyammwe mumututteyo muli baaluganda oba ab'oluganda babiri oba ow'oluganda omu eriyo ab'enganda abakyala ku basawo n'agamba nti emizimu gimbonyaabonya omusawo n'amugamba nti guno muzimu gwa kitammwe gusibe kakati singa otwala omusawo ku kijja agenze kusiba muzimu asobola okubazaalira akabasa abalengerera ewala kyebava bagamba nti si kirungi kusiba mizimu si kirungi kusaalimbira ku bijja si kirungi kuleeta basawosawo ku bijja nti bazze kukola bya mbyone ku malaalo okusimbako eddagala n'okusibirako enkata oba okutuggako ebitutwa nti basiba muzimu era si kirungi wabula bw'omanya nti omuzimu gubanja kola kyegwagala kitammwe bw'abanga akomawo n'abalumba nga mwatunda kibanja kye teguba musango gwe era abeera talina nsobi.
ekibasibisa emizimu kiki? Kakati ebiseera ebisinga obungi emizimu egyo omusawo aba alina okuba ne timingi yandisiba ku malaala ago banaasimbako omuti gw'eddagala ng'ate omuzimu guli bweru. Singa omuzimu omusawo n'akola emikolo gy'okusiba nga guli bweru, omuzimu ogwo gusobola okubatta ne gubamalawo. Okitegedde? Kyokka n'okusiba omuzimu ne gubeera mu ntaana ogwo ng'omusawo yakoze emikolo, olunaku lwe guliwaguza gusobola okubbulukukira mu baana bammwe be muzadde. Osobola okuba n'omwana nga wa myaka ebiri oba myezi etaano oba myezi munaana nga wakamuzaala, omuzimu guno n'otamanya nti guwaguzza, gumenya empingu, gumenya enjegere, guwakanyiza eddagala lino, gulisinzizza amaanyi. Bwe gusituka, gusitukira mwana wo Ggwe eyakola ekyo, oba omwana wa muganda wo oba omwana w'oluganda lwo omulala. Omuzimu lwe guwaguzza alina olubuto olusobola okuvaamu. Omuzimu lwe guwaguzza azaddewo omwana ng'ali myezi bwezi, omwana oyo asobola okufa. Abaana bano bwe mutera okutwala emulago ba malwaliro nga bali baali b'emikono girebedde, ebiseera ebisinga obungi babeera bayitiddwamu, embeera efaanaganako bw'etyo. Akati okusiba emizimu kya bulabe. Singa omusawo ajja nga talina mweso gumala kulaba n'asiba omuzimu ogwo naye ng'omuzimu gusangiddwa gwagenze dda guli bweru, kya bulabe era omuzimu ogusobola okubalwanyisa nga mufa omu ku omu gy'emiteego gy'owulira gye babalagula ku basawo. Kyokka singa era ogusiba nga mweguli, ekyo kiba yadde yaddeko. Naye lowooza ku mbeera esobola okujja singa omuzimu ogwo gwerwanako ne guvaamu ne guwaguza, ki ekiyinza okuddako mu baana bo Ggwe eyasiba abato? Bw'oba okyazaala ng'olina mukazi wo akyazaala, ki ekiyinza okuddako? Bangi bakaabye nga bafiirwa abaana abato naye nga bafudde mu mbeera etalina yakumala kubajjanjabako, nga bafudde mangu mangu, abamu ne balemala. Abaana bangi bafunye stroke, abaana bangi bakyusa amaaso, abamu batunudde ng'ebizezengere. Abantu bangi bazadde abaana ng'amaaso geetunulidde ku nnyindo nga bandali. Abantu bangi bazadde abaana ng'obwongo bwesulise. Abantu bangi bazadde abaana nga balema. Abantu bangi bazadde abaana nga balamu naye ononekera ku nsi mu myezi bwezi, myezi etaano, mukaaga, musanvu, munaana, kkumi, omwana naye ononeka naye nga yamuzaala mulamu. Abamu ne bagaana n'okwogera, abamu ne bafuuka baakasiru. Embeera eyo nayo n'ey'okuzaala ebyanayana bwe bityo. Ebiseera ebisinga obungi mu kika kyammwe mubeeramu abantu abaakola ensobi nga baazikolera ku bijja. Emizimu gino buli giwaguza giwaguliza mu baana, giwaguliza mu busungu, tegiwaguliza mu mmwe bantu bakulu. Ebiseera ebisinga obungi gibalumiza ku baana. Muzimu bwe guwaguza gunoonya kinaakuluma, kubanga naawe bulijjo onoonya kugulumya. Kyokka obuzibu bwakyo nti emizimu gino gibbulukukira ne mu baana baabo basaalumanya. Kale n'ekintu ekyo kya bulabe nnyo bantu abatawula ku basawo ku malaalo gaabwe ag'ekika ne bagateekako eddagala. Emizimu egyo nga giriko eddagala si kirungi muntu kwegendesaako yekka kugenda kulima kijja ekyo. Kiba kirungi okulima ekijja ekyo nga mulinga famire oba abantu bana oba basatu oba musanvu oba kkumi. Okugenda okulima ku kijja ng'okimanyidde ddala nti abooluganda baakisimbasimbako eddagala kyandibadde kirungi omale gendako wa musawo akuwa eddagala olinaabe ogenda olima ekijja. Eri abantu babanja okulima ebijja naye ng'ebijja tebiteredde, kyokka ng'ate alina okukirima ayagala oba tayagala, naye ng'ate bw'anaamala gakigendako ayinza okugyako olumbe. Ebiseera ebisinga obungi singa omusawo aba akuyambye, omuntu yandimaze kutambulako ku musawo, omusawo n'abako kyamukolerawo n'atambulira nsonga ng'amaze okunaaba eddagala ate era bw'avaayo n'anaaba ku ddagala. Ekikolo n'eddagala ku nsonga eyo omuntu yandibadde anaaba olukandwa n'omwetango ng'agenda kukijja. Omuntu teyandinaabye olweza na bombo ng'agenda kukijja kubanga olweza lweza bweza bikyamu. Olweza lweza ebirungi n'ebibi kisinzira ango ki mw'olunaabidde. Bw'oba olunaabira mikisa lweza mikisa, bw'oba olunaabira kubeera bulungi lweza okubeera obulungi. Kyokka bw'oba olunaabira malugu era lugaaza bwaza negaala. Olweza ky'olutuma kyerukola kubanga eddagaliro likola emirundi ebiri ate era nga likola nnyo. Akati ebiseera ebisinga obungi omuntu yandibadde anaaba omwetango n'olukandwa ng'agenda kubijja. Era
singa okimanya nti ebijja byammwe bikyamu, omuntu ng'onootera obituukako wandibadde okasoka emmwanyi n'ogaba bajjajja sizze kwonoona nga bali bwe baakola, ze nze kubaddaabiriza. Bw'ogenda ku kijja ekyo ng'omaze kugga kigendako, omuzimu gusobola okkuyitamu olw'obusungu lwe gubaako, kubanga emizimu ginyiigira abantu bonna basaalumanya ne banaalumanya. Okitegedde? Kakati bw'oba olima ekijja si kirungi kwesimba mirannamiro oba mitwetwe, omuzimu guyinza okkutomera. Essanyu ly'omuzimu ate ggwe bwe buvune bwo. Omuzimu singa gusanyuka gusobola okkulinnyako era n'okoowa nnyo ne weevulungula wenna, oyinza n'okunuubuka. Kumbe gwo guli mu ssanyu naye olw'amaanyi mwe gujjidde, gw'ate ggwe oyinza okuubukawo n'obuvune. Kakati kino kibagamba nti omuzimu gwakubye omuntu guba tegumukubye bukubi, wabula amaanyi mwe guba gujjidde nga kwoteka n'okuba nti baagusimbasimbako eddagala ge gabeera amangi, naye guba tegukubye bukubi. Ebiseera ebisinga obunyi ng'oli mu kijja si kirungi kukiyimirira mitwetwe, amaanyi g'omuzimu nga gudda oba nga gufuluma guyinza okkutomera. Si kirungi ng'oli mu kijja weesimba emitwetwe oba emirannamiro. Emitwetwe ly'ekkubo omuzimu nga guva mu ntaana okugenda mu bbanga oba okufuuka embuyaga zino zitulaba ezikunsa endagala. Kyokka ekkubo erikomyawo omuzimu liri wansi ku bigere. Ekkubo erikomyawo omuzimu oba eriguyingiza mu ntaana yaagwo liri mirannamiro. Ekkubo mwe gufulumira liri mitwetwe. Si kirungi kwesimba mu kijja nga weesimbye mu buwanvuwanvu bwakyo emitwetwe oba emirannamiro. Kirungi bw'oba oyimiridde mu kijja oyimirire mu mabbali g'amalaalo. Ekijja ne bw'oba okirimu wakati ng'amalaalo mangi, kirungi obeere ng'oyimiridde mu sayidizi ez'eddaala eryo oba ez'amalaalo ago. Si kibi okuyimirira mu kijja era si kikyamu. Era si kibi nkiddamu okuyimirira mu kijja, kubanga abantu bayinza okuwulira amaloboozi gano, oli abadde atera okukiyimiriramu ate n'akifuula kyesittazo. Ekijja kirungi okukiyimiriramu n'empewo zaakyo ne zikufuuwako. Ekijja kirungi okigendamu n'okikulakulangamu omuddo, okukiyoyota n'okukyera n'okukirimanga, ne bw'oba oyitamu buyisi ng'ogenda kunoga wali mapeera agalinaanyeewo oba omuyembo ogulinaanyeewo, si kibi okuyita mu kijja. Kyokka si kirungi kwesimba mitwetwe n'olasa emboozi oba n'oyimirira emirannamiro n'olasa emboozi. Okulima lima, emirannamiro lima, emitwetwe lima, okwo kuba kuyooyoota. Naye okwesimba nga tolina ky'okola si kirungi. Kyokka okwesimba mu sayidizi ez'eddaalo si kibi, wabula okwesimba mu buwanvuwanvu bwakyo kye kikyamu. Okitegedde? Kakati omukyala ono yeddira nnyonyi nkusu, agambye nti yafunye obubaka ng'azze ewaka ng'ali mu kulima kijja akikulakulako omuddo. Kituufu, genda olime ku kijja ewammwe, bagamba kuddaabiriza nsonga z'abajjajjaabo ng'okola entandikwa eva ku kulima kijja. Kyokka mukyala ggwe yeddira ennyonyi enkusu, mu bubaka buno mubaddemu nga bwe mutuuseeyo yunifoomu yo gy'obeeramu ogenza okulaba mubadde mulima ekijja bataata bateko babadde batudde. Ekituntundu ekyo kikulaga nti bajjajjaabo baatuulira ensonga zo, bajjajjaabo baatuulira emikisa gyo, bajjajjaabo baatuulira entandikwayo, era ng'olina kumala genda kulima bijja bajjajjaabo okuva mu kkubo lyo. Bajjajjaabo baakutuulako baatuulira ebibyo, wandibadde mukazi mugagga nnyo, wandibadde mufunyi nnyo, wandibadde muganzi nnyo mu nsi, naye ekyo ky'oli kitono nnyo kyandibadde kisingawo. Okulaba yunifoomu yo nga muli mu kulima kijja nga bakitaabo bagituddeko kintu kya bulabe nnyo era kikyamu ekiraga nti maaso tolinayo future. Bw'oba olina akalembereza kati ng'ofunafuna obusente bwe tuyita obusentesente obw'ekirimba obw'ebicupuli n'obulimu obw'ebicupuli, bw'oba olina amakoba boyfriend bye tuyita eby'ebicupuli, yunifoomu yo ye yunifoomu omwana mwasomera era nga bakubanja okwetereza okunoonya ensonga ye yunifoomu y'abatabaazi. Kyokka ne butya bw'osobola okukolamu ensonga nga tutegedde bajjajjaabo era tosobola zitambuza ne zigguka olw'ensonga nti olina okusooka okudda eka n'olima ekijja bajjajjaabo ne bava mu kkubo lyo ne bava ku nsonga zo kuba baazituulira. Mu kijja ekyo wabaddewo maama wo nga maama wo ali mu kuyomba buyombi era ng'abanenya lwaki ojjidde mu bugoye obumpi, lwaki ojjidde mu jjiini, era ogenza okwetunuulira ng'oyambadde empale ya jjiini.
mukitundu ekyo bagamba tibono botanise songa za bajjajjabo oyina okuwanika oba okwejjako oba okugaba engoye ezitayambalwa mukyala. Engoye ezitatekeddwa kwambalwa mukyala oba okuyitira mu kkubo zengoye nyimpi nga mini empale za jjiini kubanga empale za jjiini obeera nakawanga. Era ekitundu ekyo jjajjaffe bamweyana abaakuluma. Mucho mama wakugamba ki tolose mama wono gw'omanyi akuzaala oyo mama Nnaalongo. Era mu nsonga ezo okulima ebijja abaddemu ky'ekitundu ekikulaga nti maama akwagala okwambala ebiwanvu ebiteeteeyi gomesi engoye empanvu ezibikka entumbwe. Maama akugoba mu jjiini, maama akugoba mu mpale, lekera okwambala empale jjiini short okuzambalira munda. Soti tezaali zammwe z'abasajja kati nammwe mwambala soti ng'abambaliddemu ebinu by'abasajja abakadde. Mwambale nnika zammwe bwe ziba zibakwata muziveeko mutambulirewo obute mukunyuke bukunyusi ng'ente bw'etambula. Bw'oba owulira nnika ekukwata, bw'oba owulira nnika ekutega, bw'oba owulira ekumalako emirembe, bw'oba owulira ekusiba nnyo gyesonyiwe. Waakiri tambulirawo naye ggyeko ekintu mpale okuzambalira munda ng'ebinu bisooti oba okwambala jjiini n'empale endala ne sikati ennyimpi lubaaliwo tabyagala. Bwe watuyagala kwambala mpale ziveeko oba tungisaayo ebipale bino ebigazi bimazas union naye nga by'abakazi oba okitunze mu lubugo oba mu kutiya gw'omanyi oba oyambala pampa gw'omanyi naye ng'obugoye obwo oyambadde bumpi obwefaananyiriza nnika oli wadde mbogitungisa ng'ekulebera nga tekunyiga. Mulimu abantu abamu abayina abakyala abamu abayina ebitundu ebyekyama nga binene nnyo nga biringa ng'emboga nga bw'ayambala obupale buno butono awulira kamukwata kamunyiga. Bwe kaba nga kumalako emirembe genda ku kyalani otungise ebiwale bino ebirebera bimazas union by'oba oyambala ove ku bupale obwo butono ate ove ku binu kubanga ebinu by'abasajja obeera nakawanga. Kye kibadde kiyombya maama wo oyambala bubi maama wo akulabudde bw'obanga otandise ensonga zaabwe ebyo zonna zonna engoye ogabangangabe kubanga era bw'olimaliza ensonga toliziddamu oliba ofuuse mukyala mukulu oli maama Nnaalongo otuddeko omusambwa gwa maama yoyo maama akweyoleka oli mukyala mukulu mukemisambwa mu nsonga zaabwe tobaswazanga. Era ekkomo ery'okwambala engoye ez'enkunamyo ennyimpi ne jjiini oliba olikomezza kubanga olitambuza ensonga neza jjajjaffe bamweyana n'akuggyako ekitundu ky'akalalu n'ekya Nnakawanga n'osobola okuyita b'obwa Nnaalongo n'obeera mukazi aweesa bajjajja b'ekitiibwa. Kansuubire nti ensonga zino zitegedde bulungi nnyabo yeddira ennyonyi enkuso. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.